Yeso ketugenda maso Ryan Hart Film Production is bakuletede film yine ndale ya Barry Richard nagambe bajiita Kayayana the Lover Boy enono toyina kulabika ndio jisubwa wakati wakuba mwana ono yawangalira musaka lembera ne mfukire ekirala kakati ayingira ekibuga abenga akola nyina ya munaza Kayayana naye ngono sobo bishuga nkanga ezengwezo no nebimwegomba ebisere bisinga buli wogwa mukwano n'omukazi nga yakusasulira buli kimu oyinza okufuuka samba boy bamwegomba omuto kye yali anoonyaza ali ssente yazizuula mbasire jajja mu matundiro ga firimu na mugwanga ogenda kuba ogyetuusaako Lover Boy yalavinga nkanga z'omunju n'abaana b'omunju Pira msajja katonda watu mama yagala bavubuka abali miyaka je omuli Akram Mubiru Bale Richard abazanyi baba manyi bajiita Kayayana bakuva kusinga wendi awo eno jinonye buli tundi na filimu na mugwanga omenye kirungo kiche marunga mwana omulenzono mama mama wa rampa sente nina batema filimu yino ekina Uganda kiraze kulevo ndala laba abakyala bakagwa ensonyi abaagala abavubuka abali myaka gye bazaala oyinza okwagaliramu owo firimu mu matundiro ga firimu na mugwanga ginoonye kopi yo kati munango onyumirwe Kayayana